kulabira wazajazuba beri maya agezako tukubira tochi mubintu yenja uno netulengero kumpine wala jaja yakensonga jetulina yino wane yenge de labiso kubanga kakati elimuno obusungu jaja abantu bagenda okubasunzula mukamyufu ka NUP saba jaja batukubira mutochi abasubira kweri kanti baba wabendera bamutabana mutochi abambagenda palangu wenja jaja batafune nabanafuna wana bakube mutochi jyotu mutochi batabale kita kuchitaka Baba Baba, President Mulabu Lido Baba Chichi Agena Gendeshe Tanzania Baba Iii Aja Agenda Yamale Masking Ato Wedi Jeta Aja Kujambala Baba Nga Agenda Dela Yadda Baba Mbade Nchilaba Wano Baba Iii Baba Nema Utakila Funa Mwesi Mbako Baba Te Yafunye Baba Yafunye Baba Yafunye Baba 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 Abedi Buwani Kaliruda Baba Agena Kujaku Mpi Baba Aja Kuwe Mpi Baba Baba Zanga Buenda Baba Baba Ejeje Baba Nema Wena Waka KFC Mpako Baba Jaja Wa Wafira KFC Yaliwa Baba Baba Nyambo Mpeo kone ka chocolate baba baba ya benda kuzino nam baba ndala cha kunywa baba cha kunywa man of baba pabraka baba umanyime color black ready baba yaja waliwo kasima na ofu yero baba kote kali yesika baba bai olimu ya ekati ugane katasika light baba Kakati Ejeje Boba yetunula vote Ejeje Zenjaka lo gambi Ndi akalifa Agana agama guru Gana abaka chata ambula Jakuba anagama nagi Njaka lo nyonyo Ejeje Tuwete kese kuseka fe Museke Vamu naseka Ejeje sekera Vamu seka museke Na yei Ejeje Ejibuzo lo jizemu Enti Ndi we kalifa Agana agama guru gana abaka chata ambula Ateka abaka chasa mwe nyingo zo nazi jakuba zita Zige wateka mwe misonsole jenga Muna mburi yezi na wapa Muna mburi la jajia Kati mwotu nulamanyo Mwini mwaba antu daladalanga bako zivi ntubingi Mbali wajaji Kana kana mukasa Mukase chizibwe chikatawanya Kana chi Mukase vikatawanya na henga alozi ya siye ya lete viziwe hei kati mbomuka siye viziwe na inga luzi ya siye vile ye ya vile eta kati abandu wabande unga yamba abandu manji luachika ziba muwa ya ma nolo echo kati abubasu buloku buba fune otege ne kati watemu chaji ya na chijanga tafuni nga chichenyo emu nange tomanya vite chiro vite chiro jaja kati wazo ula ukele nchano gandhi mchibi badiro gende Sijangu. Hey. Kakati wakamani mchibi badiru ukiende. Mubulingeye bali nokumuwa. Kubanga byakoze birabika. Birabika. Abantu abo batemwera bamwagati. Kati sabe. Kati awo abasigadde babagenda kanula bukanuzima. Ejeje. Nayenga lwaki bagakanula. Kubanga tibakwate bafunyi. Nayenga tulina kyokoze. Kakati. Boboga yoyagala okukaja okukaka omwana. Ona bubeka. Kabubeka. Boboga muyagala okumutawanya. Muweka awa. Ha. Hey. Olobo muwaka awo mugambo. Mugambo lya. Ha. Hey. Tasobola kulia. Agwe gawo gati abubeka. Wow. Kawa lya. Baba atazisoka. Baba tasobola.
kubanga mwana kati oye banga lya mazeo situganye den na ye mu mumanyi ko kyenkana na amanyi mwegali amanyi mwegali kati ka Moses kasibante mu rubaga kajisibira muri jote kasibira yo ente ya bijo kasibira yo nenga kali eno ari kati mumugera kulera ko kufune cheka akonga ti bakombeza eh galinga na iye kanga ne kati naje twebu era ba mu njonjo okuseka wan Mwenye abantu nga baina amanya agasobola okwetikka ebintu bali muwada nkunyi nyingi ze zinzo kumumenya ng'osibye ekinywa kingi nebo b'osibye butonotu nabwetwala abutwala kati amanya wegali mwegali n'amagezi mwegali ennyukuta ziri ssatu ez'amaanyi zesaagala kuzanyirako KBA kati nga weebuuza nti nze mwe mwababiri mje kazibu ne Bashiri nze mbazira otuzira mbazira nga fena tuzerumu nga mzerumu kubanga amanyi wegali kati oyo afune afune nati kakati ande tumanya amanyi wapimila kuchi na bagamba muwanga chivumbi echitibwa kubanga abadde we banga dene na ya abadde no hata badde kakati chechi mulese abadde li akasalo ulikoro elanga na yami wanga mugamba nti ane nze nyize kubanga sewa nyana okuma hey. Ate bintu nga bina njagala okamerika kati osobola okuddira abali mwezo ngoye kaze batambulira nga mwebali nga mwebatambulira nga bali mwezo mwebatambulira obase ku levo yemu oba ku ddala lyeremu n'omusajja yakere nja n'agamba nti jowero senyonyi mu bbanga ebuke nasobola kuva ku levo yemu ate nga bayinza okuba nga baagala weebwa amabakanyi bayawule ntani ekyo kitegedde kikigozi kisajja kyattu sajja lya bene liri awo teririna kyerikola naye ayagala ki ayagala nti naye afunemu ebikira omusana nga tegumwokya kade situganye mwagala bakireke emukono naye bwe muba mwagala bakireke emukono eno kimazeyo bbanga ki tulwala nnaku ndowooza n'omwezi tegunnaweeka bulungi kyekimu n'abantu bali abasatu aliwo naaliwo Kenneth bo ne kakandi nabo baagala nabo baagala kajawo kanuni amaaso bakaveeri ne basaba olobozi bano abalina amatu amabike nabo era bajja bati naye ate abalina amatu amabike mbalaba nnyo batiijana nnawolovu kitegeeza nnawolovu kwe yagenze nabo bakutta ayinza okukwata embeera bwetyo bwei olusajja olubeka mu kakundi akatono olusuubira kutwalawa kali neba naluwa lunawangulayo wa kakati awalumye tasinga oba lunyiga kati abanami bwanga bangi wano okuva edda nedda nga buli kiseera obwana buba bwanika bwanika nga buli mulundi bwanika nga bwanika ebikunda nga bwanika ebikunda era nga n'omubbi ayagala okubibba tasobola kubibba kubanga abusanga bwanika abeddi nga bwanika buli lunaku kituufu kakati oyo bwabazzi embavu mwezi embavu mwezibi n'emirundi gyagezezaako wali mu kusitula ekinene gimuleetera situla wano amangu kati nsooka endekesha mimu malendeeta abalala ekyokwagenda nungi ndekesha mimu malendeeta abalala tosobola kubanga amaanyi gaabadde ateekawo maanyi mwegali neka wakayima kabeereri nga kalengera kalaba ebigenda mumaanyi katenga we katenga okugamba kawakayima musooke muleete abalala ntegedde jjajja ate waliwo n'abantu nga bakutya buti ngaano kati ono anammibwa atya ngaali wajja njagala ogambe Fred ndi Fred enyanzi leeta vaawo ogere njogani Alfred enyanzi leeta vaawo oba ogambe nti aye nedda Eddie yaweweeta wano nga yaweweeterawo kujja kububaka naye ajja obubadde otya ensonga yaabo yoweeri